buli bweziwera saa mu ekitundu mpaka saa 2 n'ekitundu omanya tino vibe ziba ziyingiddewo ate omanya nti daily soup ebeera eyingiddewo mu kitundu ky'ompolampola kyali wange yenze password y'olunaku olwaleero embeerako ne mwana muwala wini success ku daily soup naye nga olwokusatu tujja mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo okubeera nga yetuwayawayamu mpolampola nga tukubuzaako mpolampola obeere nga lotubuulira mu Lutuwe ombulire ki ekitambula nange nkuwulire ekitambula obeere nga owayawayamuko nange mpolampola tuli wano eno saidi z'ebusega mutayi wange nga tugamba nti muganda wange bw'oba walabye ekivulu kya Wine Bobi Wine yaganye kuwata Ssuuna omulangira Ssuuna mu ngalo abangi boogedde ebintu bingi nnyo lwaki yeematira lwaki tayagala lwaki kigolowooza ki olowooza Bobi ogaana okukwata omuntu yenna mu ngalo gubeera musango kiba kirungi obeera kiba kibi ekyo kiba kibi nnyo kiba kirungi nnyo okubutakwata Ssuuna mu ngalo lwaki tayagala atamukwate mu ngalo omulangira Ssuuna abo be bagenda okuba obululu bwaffe abo bebagenda okubba obululu bwaffe obuteeka mu bikopo byabwe kitegeeza twagala akwata mukwate mu tewali era nze mba njagala yeekuume paka akalulu ekanaggwa tukuume akalulu ke tukalonde tukakuume oyogerako ne topu kyoli kino kabaka dansi odyo Mexico mulika abakyala okali muyimbi ndisawa ndi muyimbi so mpaka pera kyali wange bali tama mama yangamambe mukambwe ne tata yangamambe nekyambe tambula nekyambe nga noonya kyakulya abana banekyambe webale nnyo baire wayi ogamba otabuladi wa bitambula bitya njogerako nani ono ogera ne Daniel Dr. Aseno ngekutwala speed evugamu neera tugumye twekute ku Katonda okakasa atwala soko mbulire muganda wange Bobi Wine yaganye kwata omulangira Ssuuna mu ngalo naye golooza kirungi oba kibi kiyinza okuba ekibi ku sayidi ye naye ate ffe ngeri abantu tumanyi nti bonna bayimbye politics ajjawo okutabangula abantu naye artist bugatta waliwo bugattira ne politics n'ayawula kati polisi wayawula bwe tulaba side nti mulangira Ssuuna maybe wani alemu oba people power waba alini alemu kitegeeza kibi kubanga asobola okumulyamu olukwe oba oliawo kitegeeza Bobi omuwagira obutakwata mulangira Ssuuna mu ngalo muwagirira ddala kubanga baagala kuza Uganda ku ntikko njogera nani ono oyogerako ne Dr. Daniel oli musawo ndi musawo bitambula bitya oli wano okajjadde ndi wano kubba obulamu bugenda butya obulamu fiti okakasa wekiri njogerako nani ono ogerako ne fik mechanic lawo n'enyini kubba yegwo fik mechanic eyakatandika awulako ovulo yokka entandika kati okubeera omukulembeze kyoba omanya nti no kyanjawulo omuko ku ffe abali eno wansi olaba osanga muntu wa ofiisi nga tosobola mushekinga mu ngalo kati oli levo gyaliko ndalamu ye tumuleke engalo ze tuzireke tugumire ebisigadde kale muganda wange oba nenye kwata ekidoze nkute bwe bityo mpolampola byakweyiya okakasa bulungi abasaabaze tebakyalabika amafuta ga bbeeyi akafuufu kalinga akafuufu ebinnya biringa ebinnya kwegamba mwana buli kimu ne kiba nga kitunyigiriza bunyigiriza kati sooka ombulire muganda wange Bobi Wine bagamba yaganye kukwata mulangira Ssuuna mu ngalo era bamunenya kati sooka ombulire oza kyeyakoze kirungi oba kibi owaaye omukulembeze ye ng'omukulembeze bw'aba asazewo n'alaba nga kyekyo kituufu tetusobola kuwakanya mukulembeze muwakanya mukulembeze awo wagira mukulembeze oba agaanaagaane oba akkirizakkirize kuba ekiri mu ndowooza ye ng'omukulembeze ffe baakulembera gye tugenda nabyo ogambe njogerako nani buladi wange obadde oyogerako ne Ssaalongolule naye nga nva kyengera oba kyengera eyo kale bwekityo bwe kitambula oza ekintu kyakoze si kirungi eba waliwo ebyaliwo yandibyesonye namukwatako mu ngalo kuba bino byansimani wano kitegeeza tulina obuzibu obuyina lwaki yagaana okukwata omuntu mu ngalo nnyo ekintu kyakoze era tekyatusanyusa ffe ng'abawagizi ba Bobi Wine kuba tumwagala nnyo kale njogerako nani nkutadde mutayi wange soba kitobe kitambula kambuze ku kyali wange nowaayi kwata ekido ogamba otya ndikeyawalo sebyotasewo naye ng'oli mwana busega wano okolawo omulimu ki gy'emipiira mu abagisiba busega ndi makanika mwana okakasa bulungi ndi makanika ebyaddala ogambe njogerako nani mukulu Junju Asumani kati Asumani soko mbulire olw'omukaaga omubanda wa Kabaka yagwana okukwata omulangira Ssuuna mu ngalo abantu bamuva bagamba Bobi Wine alina empisa embi golowooza ki Bobi Wine waabwe okyali waffe mwana toyi bwe oyagala akwata abantu mu ngalo batongera abakwate mu ngalo oyagala ababuzeeko mu luuku tona Kimbugwe omwami Kimbugwe anko owaisoko mbulire Bobi Wine bagamba yaganye okukwata omulangira Ssuuna mu ngalo naye golooza Bobi Wine kukakatako okubuuza ku buli muntu ekyo si kyekikulu anko kijja kikulu oba tebabuuza akabaleke oyo pulezidenti waffe pulezidenti wa ggwanga
Twagala manyi babuuza batababuuzizza. Balina kye batugamba. Okakasa. Alaali. Ogambe njogerako nani? Tone Kimbugwe. Tambula bitya. Ebitambula bulungi kuba obwavu bungi. Ojja n'otuula wano n'onnyuka na mutwalo okuva ku makya. Sente zibuze. Zibuze. Njogerako nani ono? Kyeboogera kugira Des Marion. Yegwe Marion. Kati sooka ombulire muganda wange. Owaayi Bobi Wine yaganye kwata omulangira Ssuuna mu ngalo. Abantu bayomba. Kuolowooza Bobi Wine yalina obwanga abuuza ku bantu buli ssaawa. Alina okubabuuzaako kuba be balonzi be. Ekitegeeza alina okubuuza ku mulangira Ssuuna. Lwaki abaagana omubuuzaako ekitegeeza? Simanyi oba balinamu ebyabwe ng'ababiri. Ebibatawaanya ng'ababiri. Okay. Owaayi njogerako nani? Diana. Njogerako Diana. Kati Diana sooka ombulire. Bobi Wine wamiko Wine yaganye kwata omulangira Ssuuna mu ngalo. Naye abantu bagamba Bobi Wine yayisa bubi. Gwe kiki olowooza? Alina okubanga abuuza ku buli muntu. Si kirungi kwemanyiza buli muntu. Ekitegeeza yakoze kirungi obutemanyiza mulangira Ssuuna. Olina okubanga weerekeramu. Abantu si balungi. Abantu si balungi. Tomanyi biki byaleese mu ngalo. Oŋŋambye njogerako nani ono? Ne Diana. Yabadde era alina ensonga ze lwaki yaganye omukwata mu ngalo. Abaana ensonga ze lwaki tajja mubuuzaako. Ekitegeeza omuwagira oba atakubuuza gw'amanyi n'oli. Nze muwagira. Kati enkwa kyetambula etya? Wakyo tetambula bulungi. Tetambula bulungi. Olaba tewali bakasi. Abagaaya oba amatama gabaluma abagaaya. Nedda. Obwavu bungi nawe. Obwavu bwe bungi. Naye ng'amatama tegayinza kukoowa. Oŋŋambye njogerako nani ono? Aisha Ebusega wano. Aisha Ebusega wano kankute. Bozi tobe kitambula. Kano ke bayita akakoola. Enkwacyo. Gye bayita enkwacyo. Mu Luganda. Ke kano. Oba mu Luzungu bakaita kakoola. Kati wano kano kaba kameka kano bwengala. Bakanye. Wano 14. Naye nga mukola ssente. Omanyi. Mukola ssente. 14 just obukola. Tujja kukola nga gavumenti ekyuseemu ndowooza. Gavumenti bakotogera ab'obukola. Okakasa. Mazima. Kati sooka ombulire Bobi Wine munnange yagenze ku Serena eyo. N'agaana okwata omulangira Ssuuna mu ngalo. Kati sooka ombulire. Abamunenya bakola kirungi bagamba kiba kibi. Era ng'omuntu omukulu aba alina kyalowooza nga ye. Aba alina kyalowooza ng'omuntu omukulu. Aba n'ensonga lwaki takutte muntu oyo mu ngalo. Ekitegeeza kati gwe oli ku sayidi ye ekitegeeza. Nze mmanyi gwe ndiko. Oli ku sayidi ki? So nga nti nze ndi ku sayidi eno. Asala akuba emigo gitalina bawagizi. Tolina kuba emigo gitalina bawagizi. Kristede. Njogera nani ono? Sentongo Ebusega wano okolawo ki? Musuubuzi. Oli musuubuzi? Mwe bagagga baakuna ekitegeeza. Si effe bagagga naye muyiribayiriba. Sooka ombulire mutayi wange. Bobi Wine yabadde ku Serena ewa Miki Wine n'agaana okwata omulangira Ssuuna mu ngalo. Bali munenya lwaki tokwata abantu mu ngalo? Gwe kiki olowooza muganda wange? Omulangira Ssuuna muyaaye. Omulangira Ssuuna muyaaye? Yali addukira ssente za Jenosalimu Sale. Ogenze wa Jenosale? Ate oyagala genda wa Bobi Wine oyagala mukwata mu ngalo. Alinga nga ayagala amasannyalaze. Anoonya amasannyalaze? Anoonya umeme? Bobi Wine kyeyakoze kituufu. Nange simukwata mu ngalo. Nawe tomukwata mu ngalo? Owaayi ogamba otya? Ni bulungi wasibe. Ebitambula bitya? Bitambula nga bwe nabibala. Ngaawe wabibala? Njogerako nani ono? Ne Zabrian Tasha. Wankima Amaani? Zabrian Tasha. Zabrian Tasha. Muyimbi omubwati. Oli muyimbi? Yeah. Sooka ompa akapera. The way you hold me binkolera. Aga mapezi go gantabula. Owaayi sooka ombulire. Omuyimbi w'eggwanga ogambye eggwani? Zabrian Tasha. Kakati muyimbi muno Bobi Wine omumanyi? Mumanyi oyo. Yabadde ku Serena eyo ng'alina Miki Wine. N'agaana okwata omulangira Ssuuna mu ngalo. Abantu bamuvuma bagamba Bobi Wine lwaki takwata abantu mu ngalo bamunenya. Gwe ndowooza yeri ki? Nze ndowooza yange eri nti si kweraga. Naye omuntu kale oba teyamulabye bulabi n'amwetegereza. Omanyi mulina emuze gw'okuteeka masiki ku mumwa. Okwekwekakwekamuko. Ng'abasita. Teyamwetegereza bulungi. Bobi teyategedde omulangira Ssuuna. Teyamutegedde. Tayinza namutegeera. Ayinza okuba nga yakyusizaamu ku busitayiro ffe ng'abayimbi. Nze oyinza okunsanga leero ne hedisooko. Ekyo ogenda kunsanga mu Kakondo. Obadde mulabi mulungi w'olunaku olwaleero luba lunaku lwa kusatu. Lutuwe ebeera eyingirawo ku screen yo. Tujja mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo gy'obeera gy'osula gy'otambulira. Owaleero watu wabadde omulama gwaffe mugutegedde bulungi nnyo. Ababadde sayidi ne babaddeyo n'abadde sayidi ne babaddeyo. Nkusuubiza okujja mu kitundu kye gy'oli. Gwe nninda olaba Sparktive ngezze. Password emusinja kuba kusalako mpolampola. Naye nga twerabira twende Mombasa. Tukutwala Mombasa mutayi wange. Sparktive mu myaka 10 mutuwagira ate na mukyatulaba. Twagambye nga twatwaleko e Mombasa. Obeere nga musanyuka. Kyolina okukola kimu. Kozesa Airtel wa MTN. MTN yiga
star 165 ate Airtel star 165 Airtel star 185 ogobere endagiriro merchant code ziri ku screen yo wala mbere nga tebo kunyumirira ddala bulungi yoyenza password mubere bulungi mweraba